Yes, school PROJOURN media kutemu erigenda maso mugwanga eria Uganda atera chadachi nembera eyomukulu sam kuteesa eyungula eziga eri abafamilia ye obunkenke bobwe yongede ate mu government oluvanyuma ate olokuulira amaulire agafa ku mukulu ono amanyiddwa nga sam kuteesa abatamanyi fena tumanyi nti sam kuteesa yazala omukyala muhoozi gwe yawa sa omukyalo oyo Charlotte ate amzala yoyo mukulu Sam Kuteesa naye nga owenjogerera amawulire getu akafuna embeera yesinungi era nga abantu bangi bebuza ki ekyatuseewo naye nga bwe tumanyi nti ate bo abali kusaidia opposition gana amawulire gabakolera olw'ensonga nti bo bezira mukungu ate kulwala oba kubeera mu mbeera mbi kubanga bo batandikirawo okujaganyiza ddala olw'ensonga nti bano bo bakoowa naddala omuntu yenna ali mu gavumenti ate nga abadde musajja wa mukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni tujja kuba tweyongera okuwa updates ku nsonga ez'omukulu Sam Kuteesa naye nga as per now embeera gy'alimu iyo sinungi PROJOURN media omupya subscribinga olikinge tweyongereyo.